ku Ugandan lifestyle mujebaliko nabagamba wano ku lifestyle tukola byonna tetuleka yade nechimu as long as chekusa ku personal life yo obulamu nga bino kubanga butambula abuli kimuntu kiwa obudde etu makinga sure and to responding ku kulichobo yagadde okumanya season metuli za byabufuzi abantu bangi ebyobufuzi bakutadde ku nya birozo season metuli ya kubanga abantu bakyusa bifo season metuli uli omukusalawo season mtu anabete kategera ku londa government eneddako Uwe sigara ke sigareko na yeo kubanga maybe after 5 years chusamu. Unakuluwa lero, abanafe, aba FDC, baso mdo kubanga, baso koro mtu wabado wa amani. Enyo, mchibina cha dipi. Bano baso mdo kubanga baku watu mkulu Lord Mayor, area siru kwago, ni mamunga ta kuchibina cha becha flam for democratic change. Unakuluwa siru kwago no, awalibu omulaba nga ingi the FDC, siteche unisa. Some of us have been expecting it, just lwa kumzungu watiroga mechi gamuti time tells. Time tells obudde just bubaite buno wakubalukawo ne obudde bumaze ne wabalukawo omukulu ono yali yabadda mu DP olw'ensonga z'obutakanya mungeje wakopu gye bafugamu ebintu obutakanya bunyo obadde wakati wa Lord Mayor ono namukulembeza wa DP yamanyikiddwa nga no Batmao era omulaba abaddenga bafulumirako bamu gyebeta TJ Truth for Justice ne bafulumirako bamu baso kafulumira mutija I think so ne baje bafulumira bamu gye baita walwini ndali badde wo subi ne baje bafulumira ko sima bad dp good dp abadde ngawo ngatasalawo alinga minzani yeno gundi mutegera ngatasalawo but finally ebena abadde ngawo bikola nenga abera nnyo ne Dr. Kizza Besigye we FDC obudde obusinga obungi campaign zona badde bazimala bonna era abantu abatamanyi nno byafuzi batabigoberera Bombuza lukwago wachi ajaho gamba lukwago zemula banyo ne Besigye bwe bakubuza Besigye wachi ti we FDC so you can really see with your eyes that this came yaka ngei kane gisembye yo lukwago bada atambulira ku Besigye and Besigye tumanyi member wa FDC owochitegera era nge bicho binanda bada bero ningira kaje kulusiza ku FDC ne bakubadde official cards abada ina za DP owochitegera so olalira gabe why omutima chegusarawo chokola so si kusalawo mubiri kyegusazeewo yenga Lord Mayor Elias Lukwago omutima gwe gubadde gwasazeewo agende mu FDC era bacho ne bamwajula nga full party member era nkakasa owa Lord Mayor bwanabajja okubuvuganyako ajja kujanga member wa FDC ajja kujanga flag bearer owa FDC ekyo mukirinde ebye ngambaga katulinde tutegeze gye binagwera kana akasera katulimu kabya ofuzi ebyofuzi biri so common mu gwanga ebyofuzi Bieto pese mbuli chimu chomanyi abantu, buli omwa fokasize katiku politics, music with politics, chokola tukeza kubwa etebio na, iba kwa tako bikoza licha makulu nyo kumanya, ifa mguanga. Mbuli mate kutuka kumbeda, bizoto kubwa somesa, imtendila jiguanga, ze wasemani.